Oli mulabi mulungi achie kumide kudota TV tukole. Atengwa budde buno twatu gusene programu ya fe. Wesibe biri onawulira wano kudota TV. Nange omweleza wu omulangira Chimba Yozefu. Atenga muno mututanyiza ensonga ez'enjawulo. Omuli ebyobusuubuzi, ebyobulamu, ebyenjigiriza. Wamu n'ebitwala eggwanga lino maaso. Atenga ebisingira ddala obungi tubikola. Ore gwanga lya ferino Uganda. Mubufo obwo omuntu omusajja omu omugezi yagamba nti engeri jojja mbi obufuzi era ye engeri yemu jogenda. Tutunulira eyali president we Libya yakulula kojjawe nga amujja ku ntebe oba okwali okumuwamba era naye ekyamutuukako kyekimu. Tugenda kubanga tulambulula ensonga ez'enjawulo era nga abagenyi baffe batudda mu studio zaffe. Abasajja abakukunavu okuttaanya ensonga era n'okuwabula abo abali eyo. Omunno nga bingi ebibadde mu wiiki eno n'eri wiiki ekubye emabega era nga bingi ebigenze maaso omwabadde n'abamu ababadde ku kisaawe kya Old Kampala mwe wakuŋŋaanira ennyo abavubuka abangi oba mu nteekateeka z'abavubuka ez'emipiira ezadde zitegekeddwa PLU era nga omukulembeze waayo ye Jeno Kaine Rugaba Mohozi. Era awo wenyini olunaku olwaleero ababaka ba Nuupu ababadde bakulembeddwamu Ssenyonyi abagenze e Naguru okubadde Loop Ssenyonyi Honorable OHT wa Segona omubadde omuwandiisi wa Nuupu Rubongoya okubanga boogerezeganya wamu ne poliisi era bayina bye batuuseeko. Era ne mubeeranga waliwo ennongoosereze ezikoleddwamu ku kutalaagwa kwabwe era nga ennaku ezimu zongeddwayo enkya babadde basuubirwa nti bagenda kubeera mukono tekigenda kusoboka bagenda kubeera emukono ku lwokusatu ate ku lwokutaano babeere e Masaka ate emitiyana bagende ku lwokubiri lwa wiiki ejja olwo nno nga n'omu ku Nuupu gwe tuli naye agenda kwongera okuttaanya amasomero agasinga gazzeemu olunaku olwaleero. Empiji naku nti waliwo essomero eriri empiji nga bagenze okutuuka yonge enkuba yakuba ebizimbe n'ebigwa ate era nga tulaba nti nga 24 ab FDC abali e Masaka bakubira Mpuuga campaign naddala omukulu bisaalirwa Waiswa bingi n'ebirala ate ng'era n'abalamazi abamu batandise okutambulira ddala leero omubadde n'abe nebi abasuze ku kigo kye Namaliga ebbombo ne beegattibwako minister Fiona Nyamutoro era nga batambudde zibadde zigenda okwera saa musanvu ne babira nga batuuse ku kigo kye Matuge kya St Francis era twebaza poliisi esobodde okubawerekera obulungi ate nga n'ebimu abannupu batuuseko nti ebbaluwa babira nga baziwandiise yenna abajulisivizo wa poliisi ayina okubeera ng'agiteekako sitampu olwo nno ndowooza kisobozese okubanga biri ebibadde bigambibwa abamu ku bakulu mu poliisi nti ebbaluwa ezo tebanaziraba kibayambeko ani abagirisiivinze oba ani oyo abagifunye ate ng'era akabinja k'abaana babadde basusse okutigomya abantu mu Kampala nako leero kalabiddwako ng'akomezeddwawo ewamu awo bakolera effujjo kalawo wennyini. Ndina abantu abakukunavu era abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga tuline RDC we Nansana amanyikiddwa ennyo okulwanirira abantu ku ttaka lyabwe ate ng'era n'abo abamenya amateeka oba ababbi abakwasizza maanyi era kyemmanya ab'e Nansana muli basiimu tuli naye olunaku olwaleero atera okubeera nga tutangaza ensonga ez'enjawulo ezikwatagana ku security yaffe wano mu ggwanga Uganda. Ku budda opposition tuina omwami Honorable Rubyayi oyo nonga wangalira nye Masaka era y'omu ku chairman wa Bukoto Banna Bukoto Association Chimanya Kabonera kale n'olwekyo tugenda kubeera nabo tutanye ensonga ez'enjawulo okubanga ate tutangaza bingi abantu abali eyo okubeera nga banyonyoka oba okubeera nga bategeera biki ebigenda maaso mu ggwanga. RDC buzako ku bantu ate tweyongereyo aneyanze ngenga bulijjo
abantu bange assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Uganda nnungi obulamu obulungi oluvannyuma lw'okuba nti balamusizzaako nsaba Katonda asaasire buli mulwadde mu nyumba y'omuntu mwali Katonda amushifa oba amuwokona okwa mangu nsaba amuna yafiiriddwa omusiraamu tugattawo tugamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tulina obujulizi twava eri ye era tewaliwo kubuusabuusa gye tugenda okudda ku saidi endala bannannansa na municipality mbaagala nnyo the place to be ekibuga ekirungi antumira ku baganda baffe tulina bawano ku sempano wano otwawakanya ebyekibiina naye omuweereza waffe bali kuba nti at least otuwa chance naffe era ng'otulabyemu omugaso okuba nti tusobola okuba nti eggwanga lyaffe tulina kye tuligattako so likendeezaako nsembyayo ekigamba nti bannange mwebale kukkiriza kubalibwa naye mbajala bajjukiza nti ate ne PDM ejiri n'emyoga mbagaliza kubeera bulungi neyanziza neyanzenge tweyanza nyo RDC ate nga tukyagendera ddala mu maaso ne programu ya fene nungi weesibe bbiri onaawulira era nga ebeera no ku Dota TV tukole buli lwa bbalaza n'olwokutaano saawa nnya paka saawa mukaaga era nga tubeera mu kuttaanya ensonga ez'enjawulo ezirabika nga ezirumya bannayuganda emitwe awo wenyini honorable buza ku bantu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh balamusizzaako mwenna abassebo ne bannyabo gye musinziira okutulaba ate n'okutuwuliriza erinnya Lubyayi Hassani okuviira ddala mu kimaanya Kabonera mu kyalo eyo bassebo ne bannyabo njagala okusooka okwebaza mu mwenna abawaayakadde kammwe ne mulaba TV eno ate ne mutuwuliriza ne muwuliriza abantu ab'ensonga abazze okwogera ku nsonga ku lw'ensonga eri abantu ku nsonga zaabwe baganda bange abannabukota association kwebali nkimanyi batyuninze obedda programu eno bagirindiridde nga bifamire cooperative bonna programu obedda bagirindiridde abaakali kutanda programu eno badda bagirindiridde mpozi waliwo ne bakwano bange awo ku jimu ya Uncle T programu eno bedda bagyesunze era mpiseewo nga bakyatudde bagamba tumala kukola programu eyo tulyoke tudde eka so bassebo ne bannyabo muteekeko mubeereko mutuwulirize ate mutulabe bingi ebibadde mu ggwanga bingi ebibadde bigenda maaso naye awo wennyini we tugenda okubeera nga tukomawo okubeera nga tuttaanya ensonga ate ka tumale okuyisawo obubaka buneeno subira nti poliisi